Yes, abasibole banyabo ndowooza mumpulira bulungi olina okuŋŋamba volume clear. Yes, abatuwuliriza abasibole banyabo mbadde nsaba twongera okutaaginga wetuwezaako abantu 3,000 oba 3K kiba kikola amakulu nti wetuwezaako abantu bangi message yaffe eba etuuka wala ngaffe abagenda okutwalayo petition eno kyolina okukola shayaringa waliwo aŋŋamba bannange network mbadde nsaba okomentinga ogambe kamera kiriya, network kiriya, volume kiriya, then tweyongereyo. Mbadde nsaba tukomentinge volume kiriya, network kiriya nga wotaaginga aba SFC abakola mu State House, abapoliisi, ba DPC, buli omu tumutaaginge. Kyolina okukola mbadde nsaba otaaginge n'ekirala okomentinga awo network waliwo agambye all clear, abamu bagamba all clear,
dictator must go bane muwandike network clear volume clear camera clear so that we can proceed nga wotaginga abasaba n'abanyabo abo abaliwo ababo abakulu batandise okujja yes we know yes nkimanyi nkimanyi Good morning, ladies and gentlemen. I hate to always apologize, but I have to, so that we never take people for granted. We apologize for the late start. So what's going to happen, as we did communicate yesterday, today we are going to the UN Human Rights Office in Kololo to lodge a complaint, because, like we said, Uganda is part of the United Nations, and so things can be escalated to that level, and it's not the first time this is happening. But as we do that, we have families of people that some have been killed, as you know, by the state, some have been abducted, others are incarcerated for various reasons, really, much of which being that they are supporters of Honorable Kyagulanyi, and we think that that's not an offense. So we are going to have two representatives from these families to say something very quickly, and then the rest of us leaders will head to the UN Human Rights Office in Kololo. I'm going to invite Ms. Ayebare Halima. She is a wife to Kenneth Seguya. Kenneth Seguya was abducted on 27 January, and dead. His whereabouts are not known, but he's a staunch supporter of Honorable Kyagulanyi and the NUP, and that's the reason he was abducted, and we think that action has got to be taken. So let me invite Ayebare Halima to speak to us very briefly about her husband. Chief, I'm hearing a lot of complaints about you. Could you just step a bit forward? It's my case. His what? His wire is not long. Maybe so you're able to, it's not a problem, right? Okay. Uganda. Can you pull off the mask? The baby that is being carried by our president was born actually while he was out, but anyway, she's going to tell us the story.
yange nze ndi Ayebare Halima bange yabula mu January yagenda yasooka kugenda nga obuli bwa poliisi nga yagenda teyadda kakati bali abaali bamunoonya bakyewa batwalamu bantuusa nyangusa gyali kandi mbegeiranya kisimanyi bantuusa wakane abantu bamala oluvannyuma ennaku nga oluvannyuma ennaku ssatu nga bamulesa wakane bamusibye abasirikale bamukisse balina n'emmundu bayingira mu nyumba bajja mukoa nansi bajjamu nokujakoa enkofiira nebamutwala kukola sisira nomusomona abasimanyi bange enkenesikitasa polisi nze nagibuuza polisi nze nagibuuza naye buli mutwala nga mututunditishakize okukwatebamubazza nanamuka nangamba bagenda muzza bagenda naye ate twalekawo enamba y'omutundu bangamba nti ono omukulu gyamukubira zokugambagawo gyamutagira kuba we nagikubako omusajja yangamba omanyi batudanga mukunguza bbaawo sirina bbaawo engamba yagizza That's okay. Kali, Yaine myaka emikulu mwami. alina emyaka 27. Kali Ayebare, this is Ayebare Halima, as we have indicated. She's narrating the story of her husband who has been missing all this while. So thank you. I'm going to invite Mlindwa Josh, who is a brother from Subuga Ashraf, who was also abducted on 12 December. Amanya Mlindwa Josh Lambiridde Entebbe Namulanda nze kulwa muganda wange Subuga Ashraf bwe bakwata ennaku za mwezi 12 December nga bamujja ku mulimu gwe yali akolera ku saluuni Namulanda era nga yabuzibwawo emmotoka zibagamba ezibako namba plate zigenda mu Bondi zimanyidde nga eza drone okuva olwo muganda waffe tetuddangamu mulaba era bwe bamutwalira yalina omukyala n'omwana nga wa wiiki omukyala kalina buyambi bamulekera omwana nga wa wiiki tusitwagolinga nnyo nga wekisoboka okubeezaawo famire naye nga we mumanyi byennaku zino si byangu so kati tuli wano mu nyiike ey'ekitalo olw'abaganda baffe ababuzibwawo nga n'abamu battibwa nga n'abamu tetumanyi oba tunaddamu balaba ngayo byonna bikolebwa gavumenti ya muzeeyi tuhabulwa nawulidde eggulo ng'agamba nti abeekalakaasa abakola ki batiitiizi naye nga ye agamba nti si mutiitiizi ng'asobola okuwamba omuntu ayambadde enkofiira olw'okuba ya red ng'asobola okuwamba omuntu akubye musiki wa Bobi Wine ne twebuuza
tuli mu nsi ki eno ey'abantu abagamba nti balwanira eddembe ly'omunnayuganda naye ng'ate baleeta nsi yaffe Uganda maziga. Bannabakuumaddembe bonna gye bali tulya statement ze mwogera, simanyi oba mwe muyina zi famire zammwe ewaka ewammwe oba muyina abaana n'abakyala. Omuntu n'ovaayo n'oyogera ekintu ky'olabira ddala nga n'omwana omuto okimugamba tasobola kukikkiriza. So tuli wano olw'abaganda baffe era bwe baba nga gye bali at least mubaleete mu kooti mubasalire emisango oba mutubuulire kye bakola babasalire emisango. Lwaki tumanyi nti bali mu makomera, tulina essuubi nti okuddamu kukola ki okubalabako. Ebyo baganda bange nze nzekka n'abalala we bali wano bangi. Amannya Mulindwa Josh Entebbe Namulanda, Nsubuga Shirafu alina emyaka 23. Omwana wa munno eyenkanidde bwati omuto bwati n'omubuzaawo myaka 23 nga nawe olina abazzukulu olina n'abaana n'otasaasira muvubuka ng'ono eyaleka omukyala n'omwana nga omwana wa wiiki kiswaza yatuswaza ebyo byange. Kale ndowooza tubiwulidde ebigambo by'abannaffe bano ab'enganda zaabwe bawambibwa mu ngeri ya pandagaali. Musango kino gwe bazizza ne babakutte nti babba ssente za muwa omusolo, ne babasibye oba okubawamba nti bakabasanya abaana, nti oba bazizza omusango gwonna. Naye twagala nkyukakyuka kuwagirawo no Kyagulanyi na kuwagira NUP omusango gwabwe. Naye ffe tugamba nti abantu bano gavumenti weeba erowooza nti balina omusango gwonna gwe bazizza, amateeka weegali, abantu bano babatwale mu makooti, ab'enganda zaabwe bategeere omuntu waabwe aliwa. Kuba omuntu ate tugamba nti tuli waggulu w'amateeka, naye Ssenyonyi bw'aba nga azizza omusango mukwate bulungi, omutwale ku poliisi, omutwale mu kooti, mumuvunaane obulungi. Naye ekyokumuwamba mu kiro looni n'emutwala ab'enganda zaabwe tebamanya abantu baabwe bali eyo. Zino zenkola eza Amini Dada Mwami Tibwabula akwatira okuvumirira. So tulina ab'enganda bangi era ebifaananyi mubiraba. Waliwo famire emu endala gye njagala okuyita. Omukulu John Bosco Kibalama, oyo ye yabuzibwawo nga 3 June 2019 ne kaakano. He was an ardent supporter of People Power. That's the time we had not even gotten into NUP as a political party. He was one of our mobilizers and he was an aspiring candidate. And he was disappeared. He was taken to God knows where. And to date, police told our lawyers and his family that they hit a dead end. This is the police that we pay to keep law and order, to protect lives and property. They said we have hit a dead end, you are on your own. And that's the story of many of these other people. You heard the police leadership the other day saying, we don't know where these people are. So if police doesn't know, who knows? Where do ordinary people run to? Let me invite, I believe Mr. Ndaula is here, a brother to John Bosco Kibalama, to also say one or two things. Mkulu Ndaula oli? James. Nze Ndaula Geoffrey Ssegamwenge.
ndi muto wa John Bosco Kibalama. Muganda waffe oyo yatubulako ennaku z'omwezi 3 omwezi gw'omukaaga 2019 yali ava mu maka ge e Gayaza ng'agenda ku ssomero e Makerere. Yali mu biseera ebyo ng'alinayo koosi gy'asoma. Mu kiseera ekyo we baamuwambira ku olwo tetwaddamu kumulabako, era mukyala we yasembayo okumulabako ssaawa nga 12 ez'okumakya ne bamutwala. Tukoze buli ekisoboka kyonna, batusindikidde n'abafere ne batubba ssente ze tutamanyi na muwendo. Naffe ababadde mu nsonga ezo ne bagezaako okututiisatiisa tulabike okubeera nga tuva mu nsonga ezo, naye Kibalama n'essaawa ya kaakati tanalabika. Maama waffe amuzaala mu mwaka gwa 2019 mwezi ogw'11 oba yali mulwadde ng'alina pressure. Twali twamukweka omubuulira kyekigenda maaso. Bwe yategeera nti omwana we yabula, yawambibwa, pressure n'emukuba n'afa. Twamuziika ng'ennaku z'omwezi lumu ogw'11 2019. Ne taata ali eyo omuti gwamukuba awezezza emyaka 8 kati ng'ali ku ndiri. Kibalama ye yali ng'amujjanjaba era twali tetumanyi nti atuuka n'essaawa ya kaakati ng'akyali mulamu. Yali eyo mu LCA Bukondo, mu muluka gw'e Bukondo, Mugombola y'e Namayumba mu disitulikiti ey'e Wakiso. Taata gyali myaka 8 ali ku ndiri, naye twali tetumanyi nti atuuka essaawa ya kaakati ng'akyali mulamu, n'ekisa kya Katonda tekikyatuyambye. Kyetusaba, tugezezzaako okuyita mu mbeera yonna esoboka ey'amateeka kigaana. Buli Munnayuganda yenna ayinza okutuyambako okulabika kwa Kibalama John Bosco. Tuli mwetegefu, tuli beetegefu okumwegattako. So, Mr. President, tusaba eddoboozi lyo lyokka lye tulindiridde okubeera nga tukola ekyo ekirina okukolebwa. Tusaba oduumire tetuli beetegefu okubeera nga tukola kye tulina okukola bwe kiba nga kyekinazza baganda baffe bonna abazze babuzibwawo mu mbeera yonna, kubanga tebalina musango. Singa baali balina emisango baali badde babatwala dda mu kkooti ne bavunaanibwa. Naye omuntu atalina musango kati batya okubeera nga bamuteeka mu kkooti okuba tebalina kye bayinza muvunaana. Bwebabeera nga balina emisango babatwale mu kkooti tulabe kye babavunaana n'emisango nagyo tugimanye. Bassebo ne bannannyabo Bannayuganda mwenna abatulaba n'ensi yonna, mbasaba tusitukire wamu ffenna tukwatire wamu kubanga abasajja batulya batumalawo. Tulina muganda waffe Deogracius Nsubuga Miro abadde yeesimbyewo ku Gombola y'e Namayumba ng'akutte tiketi eya Nuupu. Ku lunaku lw'okulonda lwennyini yafuna akabenje ke tutaategeera oba kaali kapange oba si kapange. Ku lunaku lwe bamulonda lwennyini n'afa, era twamuziikanga ennaku z'omwezi 4 omwezi guno bwe tulimu ogwokubiri omwaka guno. Kati embeera etuusa ate nga naye ava ku kyalo kyekimu ne Kibalama John Bosco kwe yali ava. Kati embeera we tutuuse ne bwe tunaasaasira abantu bano tutya, ne bwe tuneddeeyo ne twekomoma bo tebatwagala. Okwagala omuntu atakwagala oba omala biseera byo. Mu mbeera eyo tukwatire wamu ffenna tubeeyo twelwaneko Bannayuganda. Neyanza nnyo, neyanze. Kibalama yalina emyaka 39 bwe baamuwambira. Essaawa eno kitegeeza agenda mu myaka 41. Ennaku z'omwezi 3 Matazidde omwaka guno agenda kuba aweza emyaka 2 nga talabikako wawaali. Thank you. So the message is
clearly loud from these families. They're saying, look, if you think our loved ones have committed an offense, take them to court, because we're not saying we're above the law. No one is above the law. But if you think as the regime that somebody has committed an offense, there is a legally provided way to do things. Arrest them, take them to police, take them to court. But the business of kidnapping people in the middle of the night, take them to no one knows where, their families have no idea. This is what Amin used to do, and Mr. Tibuhabura is always disparaging Idi Amin for Pandagari and all these different things. We are back to those days, and we are saying we shall not relent until the rule of law in every sense gets to happen. There is a gentleman who was kidnapped from Chiruhura. He was tortured, eventually dumped somewhere. Let me invite him to also share his story in a minute. Ainebion. Manyita Ainebion Habati. Kuna buyenesimu zofutanda hotel. At first ngani ntorumura Kampala. I was staying in Kampala, so I started receiving calls. Barugamba what, so I decided to escape from the city. Nirukanga nazo mu cyaro Chiruhura. So when I was in Chiruhura, it was 5th. Zigazirena kuzomwezi 5 ku 12. Bija banyakira. Nkandi mu center abujije bankwata bante ko motoka y'ikika cya drone. Natambura katambura kimwe dakigeze rukika 8. So kutwentu tambura dakika 8. Twakire aho nabenda rukumanya. I was tortured. Izona amukundi ezinempiterezo umbigere ezona nepiterezo nkantine kojo ya deneji yedenemu ezona nepiterezo but why bagenda barukumbuza what is vision 2021? My mission 2021, it is all about change. Kuba tuzarira umurembe. Some other things I don't even talk. Museveni is off. Abashaba Museveni nubu bankwatsere. Nkanta kumanya abwachi bankwatsere. Nubamboza mission 2021, it is all about change. Thank you, Ainebiona. I'm okay. Chaguran is treating me. Okay, holiday, having under Zavanafe, and some actually it is their personal stories as well, abducted, ill-treated, and all of that. We're just going to hear from one more person. You've heard from him, but just to address the issue, he was kidnapped, ill-treated, and eventually he was recovered, and so he will tell a little bit of the story he's been sharing. Balamusiza baganda bange. Balamusiza nnyo baganda bange. Yenze Rule, yenze David, yenze Bwanika, yenze Hamza. Ennaku z'omwezi 12 nga bukya ku makya. Amagye ga Uganda, kubanga nalabako fulaga za Uganda, ne military bannumba ewaka. Ne bamenya geti yange, ne bakuba asikali wange, ne bankubakuba, ne batwala ebintu byange, batwala sente nkalu, batwala buli kapapula konna kenina mu nyumba, buli kapapula kenina mu nyumba. Ne bagaba kawandiiseko erijjasi kigambo enyukutemu ekyo. Bagayi bajja ewaka nga balinga abanoonye omutemu yatomula ekyalo kiramba n'emikono gye.
bankubakuba ne bateeka makansi gye bazze okusasisa oluggi ne baginteeka mu bulago. Twagenda okuvuga okutuuka ku kolansi ya Gayaza Road nga sikyasobola kutegeera nti oyo ye James oba oyo ye Richard. Bantwala ku CMI Embuya gye banzigiriza mu kigo down gye nalaba abasirikale abasukka mu 10 nga bali mu uniform ez'enjawulo nga si za Uganda. Kinategeera oluvannyuma abaali babaddeyo wansi ebbanga bangamba nti eyo wansi agoolabye mu magye ga Rwanda n'aga Burundi mulimu n'abayeekera Congo. Ekyambalo kye nategeerako ky'ekyambalo ky'abasirikale be basooka otuwa aba Electoral Commission. Waliko omusajja omu gwe sisobola kwerabira linnya lye kuba nabeera nnyo naye nga ku campaign nga zitandika bamuyita Ola alina ejjinja limu bonna nga baabasibeeyo wansi. Sajja baatandika okunkuba nga bambuuza pulaani B. Bakukwata ne bakusiba empingo ne bakuteeka waggulu ku kabaawo ne bakuyiira amazzi batandika okukuba ne bakugjawo ne bakutwala ku kasenge bwoti n'otunula eno nga buli avaayo alina okukuba bakutaddewo nga reception mwe banupu nakukuba eyo noba people power nakukuba bbiri ne tuva nga tukyasobola dde okuyimirira ng'oli ku mpingo. Bantwala emakine mu military barracks nga sisobola kutegeera nti ono egundi. Naddamu okutegeera ku ssaawa nga 10 za kiro nga guno omukono guli ku mpingo guno guliko eccupa ng'enviiri zange sizirina. Bantwala mu military barracks munda omwo mu kkomera nga mulimu abaana baffe bangi bemmanyi maaso ku maaso. Kajimu Umaru mutuyita Jim Mukisa owe Busega akosa Facebook page eriko Muku n'abalala abangi Muzeyi Munakyalo Weri Kasenyi bonna babakwata ne babakuba okutuusa okufa nga bababuuza kimu pulaani. Bannayuganda bonna abali mu makomera nga bakutekula Bobi Wine babavuna mu musango gumu gwa kwambala akakofiira era bonna baguza olunaku lumu nga 18 November. Bonna bannayuganda abaliyo nga babakwata ku people power wakuba niwe bakutte leero niwe bakwata niwe gwe bakutte ekiro era bamuteekako omusango gwa 18 November. Bannayuganda mbasaba muveeyo naddala bamaama mbasaba muveeyo mulwanire abaana bamwe kubanga abaana abatanneetuuka bangi nnyo abali mu fasilite z'abasajja abo. Abaana abatanneetuuka bangi nnyo abali ebuyaawo ku CMI nga bakeera ku miku. Nze nsobola okuba nga abantu bakuba enduulu mu ddakiika ntono nnyo ne baba nga baagala kunzijayo bantu gye baagala okunkuba. Naye waliwo abatalina wadde agamba nti nno baamututewa ng'amaze wiiki namba ali awo bamukuba bukubi miku bamubuuza pulaani B. Ebyo bannange. Thank you, Selector Devi. The stories are numerous. These are only representatives of the many families out there. Some have not been able to come. Some are far off. We're speaking to some of our colleagues in northern Uganda. Some are in so as I was saying that some that have reached out to us are in northern Uganda. We've gotten people from Obongi, Amuru, Ulu, whose family members disappeared. Unfortunately, we could not have them here, the family members, on short notice. The distance is far off. There are some from Mbale, Serere, several parts of the country that we have not been able to have. So these are only representatives of those very gruesome stories. I'm just hearing the story of Martin Lukwago, who was abducted in June of last year in Bugorobi. The other person was abducted with shot at, and the wife is here. She has no idea where her husband has been held all this while. It's coming to a year. Gruesome, very disturbing stories, and that's why we're saying we want to do something about it as leaders. Let me invite our president to address us. We made mention to you yesterday what we'll be doing today, so he'll address us, and then we shall be heading to the UN Human Rights Office. Thank you. Thank you very much for my joy. Fellow Ugandans here and abroad. There has never been a regime in Uganda since 1962 that is as brutal as the Museveni regime. No regime
has killed more Ugandans in the history of Uganda, like the regime of Yoweri Kaguta Museveni. No regime has tortured Ugandans like the regime of Yoweri Kaguta Museveni. It's very painful. Much as they castigate the regimes of Milton Obote and Idi Amin was president for only 8 years, and Obote even less. But Ugandans have had to grapple with the Museveni brutality for the last 35 years. It is a shame that yesterday Museveni was pretending to commemorate Archbishop Janandum, who was killed in the Amin days. But the same person has presided over brutality and murder. It is in this regime that Sheikh Muzata died conspicuously. It is in this regime that my clan brother, Bishop Kagwa, died, and it's not explained yet. And very many others are continuously being killed. Ladies and gentlemen, as we speak today, the regime is in overdrive, kidnapping, abducting people, many of them never to be seen again. There's every effort to communicate to Ugandans by the regime that they are powerless and they are alone. By arresting me with more than 100 others and handpicking me, taking me to my home and charging the rest, the Nubian Lees, the Eddie Mutwes and the rest, with illegal possession of firearms when I was the one leading that team. I was arrested with that team. I am their leader. But they took me to my house and charged the rest with illegal possession of firearms. There's a reason. They're trying to disconnect us. They're trying to isolate me and isolate Ugandans as well. You must be smart to see beyond these lies. Today, very many Ugandans are being killed. Just this morning alone, this morning, I got a call that one of our comrades, who was our polling agent in Rakai, Ewan Sendazi Paul, was abducted by plainclothes people. Only one of them, there were three. Two were in plain clothes but having AK-47 guns, and one was putting on military uniform. They took him away. Just yesterday, I learned that one of my close friends, and coming from the same birthplace, Kanoni in Gomba, a young man called Katamba Dixon, the son of Chinene and the grandson of Kuku, my neighbor, was abducted. He has not been seen again. Many others continue to go missing. The regime is targeting not only those that are close to me, but every Ugandan that has ever agitated for change. Every Ugandan that is known to support forces of change, particularly the National Unity Platform. Ladies and gentlemen, the person killing your children is Yoweri Kaguta Museveni. The person ordering for the disappearance of your children is Yoweri Kaguta Museveni, and I am not lying because he came out on national TV and confirmed that he has been the one sanctioning all these murders and disappearances. It's unfortunate that almost all institutions have died in our country. I know this is a matter of human rights, but I've informed you in the past, like I'm informing you again, that we have petitioned all human rights initiatives here in Uganda. We petitioned the Uganda Human Rights High Commission. We went there, and the late Medi Kagwa was blunt. He told me, because he grew up with me here in Kamocha,
took me on the side and told me that he is powerless, he cannot do anything, the commission is powerless. In his words, he said, we are living in a military dictatorship. I reported to the commission after the Arua torture. We reported very many times, and yes, very many cases of torture and abuse of human rights. They couldn't do a thing. I must applaud him that he tried his level best. At least during the tenure of Meddie Kagwa, there was an effort to come and visit me when I was under illegal military detention. And yes, he dared to speak out, but most importantly, he spoke to me. And it got to the regime that he had revealed to me the truth. And he died. And up to now, we still question the circumstances of his death. As we speak now, all of you journalists saw the current head of the Uganda Human Rights High Commission coming out to condone the instances of torture and to speak as if everything is normal. So I want you to know that we can no longer get help from the institutions of state. The Uganda Human Rights High Commission cannot help you, it cannot help us. And that is why today we are going to petition the United Nations Human Rights Office here in Uganda. We know that this is an issue of the United Nations. General Museveni feels like Uganda is his compound, Uganda is his property. He has the right to pick and kill anybody at his will. He has the right to torture anybody, to murder anybody, but we say he does not. And that is why we are petitioning the United Nations. And we hope and pray that they will stand by the values that they've been espousing all along. This is a human rights issue. Uganda is a signatory to all the human rights declarations internationally, and we are bound to those values. The government of Uganda is supposed to respect the rights of the people of Uganda. But again, I must tell you, fellow Ugandans, that we are on our own. You are on your own. While we pray, while we hope, we must remember that God can only do for us what He can do through us. We are meeting with my fellow leaders to discuss and resolve what other steps we are going to take. But one thing that should be clear to everybody, that we shall take steps to end this brutality, to end these disappearances, to end the state-inspired murder. We stand with you families, we stand with all of you comrades. And I must also tell you that the security agencies are actually also using this opportunity to extort money from the families of the missing people. They go to them, ask for money, and ask for other favors. We will be coming to you to report to you what comes from the United Nations Human Rights Office, but also to report to you what comes from our mind, and to guide you, fellow Ugandans, on what will happen next. But one thing I want you to know is that we are not going to sit down in the face of state-inspired murder. I thank you. Katika mbyogere ne mu Luganda. Mwebale nnyo basebo ne banyabo. Baba mbadde ngezaako bannyonnyola nti bu Uganda kukyanga twefuga tewabangawo omulembe gujjudde butemu nga mulembe gwa Museveni. Tewabangawo mulembe bannayuganda mwe batemuddwa nga mulembe gwa Museveni. Tewabangawo mulembe bannayuganda bwe babuziddwawo ng'omulembe gwa Museveni. Wadde babeeranga batugamba nti emirembe gy'Obote n'Amini
walingawo ettemu naye Amini yafugira emyaka 8 n'obote mitono naye bannayuganda babonaabonedde mulembe gwa Museveni kati emyaka 35 olunaku lwajjo namulabye nga yeefumba n'abantu be yabadde nabo nga beefudde abajaguza olunaku lwa Archbishop Jana Nduumu eyatemulwa ku mulembe gwa Amini. Muli ne neebuuza oba Museveni talina nsonyi nga mulembe gwe mwennyini mwe mufiiridde abasajja nga Sheikh Muzaata nga paka kati enfaaye tennannyonnyolwa. Mu mulembe guno mwennyini mwe mufiiridde Bishop Kaggwa ow'e Masaka ng'empaaye tennannyonnyolwa. Ne bannayuganda bangi nnyo abafiiridde mu mbeera bwetyo. Eddembe ly'obuntu lirinnyiridwa nnyo, bannaffe bangi babuziddwawo, bangi bakyagenda maaso n'okubuzibwawo. Njagala obategeeza nti omuntu atemula abaana bammwe si mulala ye Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Omuntu alagira okubuzibwawo abaana bammwe si mulala ye Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Bino mbyogerera wano era mbyogera nga ndi confident. Ababadde bakyakibuusabuusa mwamulabye ng'avuddeyo n'ategeeza ensi nga bwe yalagira okutemula abaana bammwe, nga bwe yalagira okuwamba abaana bammwe, era nga bwamanyi gye bali newankubadde ate ebitongole ebimukolera omuli ekya poliisi n'amagye ne minisita w'ensonga ez'omunda bo babadde beegaana okuba akafaananyi nga minisita w'ensonga ez'omunda yeegaanye tamanyi bantu bamwe gye bali abawambibwa, ng'omwogezi wa poliisi agambye tamanyi bantu bamwe gye bali, ng'omulala omwogezi wa poliisi aze n'agamba enamba ezitabeerako namba puleeti n'annyonnyola mu ngeri enyooma entegeera y'abantu. Naye ate bosi waabwe n'avaayo n'akakasa nti ye yalagira okutemula kw'abantu bammwe, nti era ye yalagira okuwambibwa kw'abaana bammwe. N'olw'ensonga eyo mwenna buli omu agambe munne, ffenna tubeere nga tumanyi nti tewali muntu mulala alagira kuwamba abantu baffe okuggyako Mwami Museveni. Ekyo nno kimenya amateeka era kyongera obbalaga nti eno gavumenti kati etufugisa omudumu gw'emmundu tekyagoberera amateeka, kubanga mu mateeka omuntu ne bw'aba bamuguddeko omusango bwe bamukwata bamutwala ku poliisi, amateeka agakkiriza bannamateeka be n'abasawo be n'abafamire ye okujja omulaba. Ne mwenna temunalaba ku bantu bammwe bangi nnyo mukyabanoonya, naye yazze n'ayogera amannya gaabwe ng'abamanyi. Bangi nnyo tubadde tukyabanoonya paka muganda waffe Selector David bwe bamusesema oluvannyuma lw'okusaawa embeera, era yategeezeza nti bangi nnyo bali eyo, bangi babatemula ne babasuula eyo, bangi babasibako mayinja ne babasuula mu nnyanja. Gwegwo omulembe gwe tulimu. Ebyo byembagamba bya ddala, byembagamba biri mugenda maaso ku bantu baffe nga Museveni yabiragira. Byembagamba mubiraba ti ne bw'ofuluma ojja kulaba ezo emmotoka za drone nga zitambula teziriko namba plate. Byembagamba tebiri mu myaka gya 7, tebiri mu mulembe gwa Amini, biri mu mulembe gwa Museveni olwaleero, biri mu mwaka 2021. Eyo yembeera gye tulimu olunaku lwaleero. Bangi mujja kwebuuza ti lwaki tetugenze mu bitongole eby'eddembe ly'obuntu ng'ekitongole ekya Uganda Human Rights Commission. Naye njagala obbajjukiza nti oluvannyuma lw'okututulugunya mu Arua twagenda ne tuwaba omusango mu kitongole kya Uganda Human Rights Commission. Twawandiika complaint, twawandiika okwemulugunya kwa mirundi mingi nga tebatuddamu. Gwekuba akafaananyi ekitongole ekiri wansi w'amateeka ekirina okwanukula omuntu eyeemulugunyiza ku ddembe ly'obuntu okuva 2017 paka olwaleero. Naye era yali akikulira kati omugenzi Meddie Kaggwa ye yali w'amazima, yantuukirira n'aŋŋamba talina kyasobola kukolawo kubanga amagye ge gatufuga, talina kyayinza kukolawo kuba bino si byagoberera amateeka. Era n'afuba okubaako kyakola okusinga ate kati abaliwo olwaleero, kubanga eno enfuga ya Museveni egenda eyongera kwonooneka. Eyaliwo bw'aba yali munafu atazzeewo aba munafu okusinga.
So mwami Meddie Kaggwa bwe yatutegeeza amazima agali mu nsonga eyo era ne bamanya nti atutegeezezza mwami Meddie Kaggwa naye yafa mu nfa etaategeerekeka. Mwena mumanyi bwa gye yali essaawa ntono nnyo nga tanaddusibwa mu ddwaliro nakufa mu ngeri ya kibwatukira. Bino mbyogera kubanga ge mazima. Ensonga lwaki bakwata abantu bonna bonna abanneetoolodde eyo si nsobi, ekyo kigenderere. Jasi olwaleero ku makya tufunye essimu nga bantegeeza ti omu ku mikwano gyaffe era eyali alaba ebyokulonda kwaffe omwami gwe bayita Sendazi Paul bamuwambi amakya galeero ku ssaawa 10 ez'okumakya. Abantu 3 nga bali mu ngoye za bulijjo naye nga balina emmundu AK-47 n'omu ku bo ng'ali mu yunifoomu y'amagye baze ne bamuwamba ne bamukuba ne bamutwala. Ebyo bibadde Rakai. Olunaku lwajjo nategeezeddwa nti omu ku bannaffe gwe twakola naye era omuwagizi waffe Lukulwe e Kanoni naye yawambibwa, omwami gwe bayita Katamba Dickson. Bangi ku be bawamba bababuzaawo ate abo abakola mu bitongole birina okuba ebikuumaddembe ne bajja nga bagezaako okujja ssente mu famire zaabwe. Bangi nnyo. So mujja kutubuuza lwaki tetugenze mu bitongole ebyawano eby'eddembe ly'obuntu. Njagala obategeeza nti ebitongole ebyawano biremeddwa okutuyamba. Poliisi ya wano tesobola bayamba. Amagye ga wano gakozesebwa kutulugunya na kutemula bantu. Ekitongole ekya Uganda Human Rights Commission tekisobodde tuyamba. Kyetuvudde tusalawo era nga mbategeeza nti olwaleero essaawa zino tugenda kutwala ekiwandiiko ekyokwemulugunya mu kitongole ky'ensi yonna, ekitongole ky'amawanga amagatte eky'eddembe ly'obuntu awo e Kololo. Tumanyi nti Uganda y'emu ku nsi eziri wansi w'ekibiina ky'amawanga amagatte. Era mwenna mumanyi nti abo abafuzi ababadde beefudde ab'ekitalo Bakina Gaddafi n'abalala okubakakkanya abannansi abo abadde batemulwa abatirimbulwa badde balina okuyambibwako ekitongole oba ekibiina ky'amawanga amagatte. Yensonga lwaki ensonga yaffe kati esusse ku Uganda Human Rights Commission etasobodde tuyamba. Era mwenna mwali mulaba akulembera ekitongole ky'eddembe ly'obuntu ekya Uganda Human Rights Commission ng'avuddeyo gye buvudde mu kulonda wakati mu kutemula abantu, wakati mu kulinnyira eddembe ly'obuntu naye ng'alinga awagira ebigenda maaso. Era tusuubira nti ekitongole ky'amawanga amagatte eky'eddembe ly'obuntu kijja kuba ku nsoloboto gavumenti ya Mwami Museveni. Naye njagala obategeeza mikwano gyange nti essuubi erisinga liri mu mmwe bannayuganda. Tuli ku lwaffe, muli ku lwammwe. Ekyo njagala buli omu abe ng'akimanyi. Era kye tulina okukola okwetaasa, ffe tulina okukikulemberamu abalala batugoberere. Bino byonna tubikola mikwano gyange si lwakuba tuli banafu. Gino emitendera gyonna tugiyitamu kubanga tuli bantu abakkiririza mu mateeka. Era bino byonna byonna bijja kumala gaana tulyoke tubabuulire ate siteepu egenda okuddako. Naye njagala obategeeza tetugenda kutuula ng'abantu baffe batemulwa, ng'abantu baffe bawambibwa ate nga tumanya ababawamba. N'olw'ensonga eyo bassebo ne bannyabo tugenda ssaawa zino okutwala ekiwandiiko kino ku ofiisi y'ekibiina ky'amawanga amagatte ekola ku ddembe ly'obuntu awo e Kololo. Mulimu ebbaluwa nze kennyini gye mpandiise ey'okwemulugunya ku lw'abantu baffe abangi abawambibwa n'abo abagenda maaso nga bawambibwa. Tugenze kutwalayo Mwami Museveni kuba oyo Museveni mulaba kwekyanga naye si w'amaanyi nnyo nga bw'alowooza. No, si wa kitalo nga bw'alowooza. Era naye tugenda mutwalayo. Tutaddeko n'ebifaananyi eby'abantu ebyo bye tufunyeeko ababuziddwawo nabo gye baatwalibwa. Tutaddeko n'ebifaananyi ebyabo abatemuddwa.
tutaddeko n'ebifaananyi n'amanya ebyabo abali mu malwaliro, tutaddeko n'amabaluwa ag'enjawulo agawandikiddwa mwami Museveni okuva mu bitongole eby'enjawulo okwetoolola ensi yonna. Tulage nti ensonga yaffe si ya lwali wabula ya alaali. So njagala obeebaza mikwano gyaffe okubazaamu amaanyi n'okubasaba obutapowa. Mwebale kubeera abantu balamu, naye ate mweyongere okubeera abagumu mikwano gyange. Tetutudde nammwe temutuula. Tujja kuba tubategeeza ekiddako, Mukama nga yembezi waffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala mpozi nga sinavaawo, waliwo omu ku bamaama abasajja bangi be basinze okwogera, naye tewali muntu asinga kunyigirizibwa nga babuzizaawo omwana we nga maama. Maama kayogere wano kana kazindalo kawa. Maama munamulaba? Mama yogera. Batabani bange mwenna namwe mukoze tubirabira tubyagala, naye omwana wange bamubuzaawo. Jemusi Katabazi Jemusi bannange, omwana yali ayagala nnyo ng'ayagala, naŋŋamba maama nze wano wendi wenjagala, naye bw'oŋŋamba nate mbireka sijja kubireka, ate maama ebyokola ebyo nange sibyagala. Nemugamba emyaka gyange gyegyo nga nonda Museveni, kati kulungi nange akalulu ngakuwadde nkawegwe nti maama kampe konze kale. Tata wange bamutiira mu lutalo, oli naye kati saasoma. Esawa yaleero nange njagala bikyuka abaana bange basome, konze kale konze ne kati sooka oddukemu bajja kukunoonya. Omwana yaŋŋamba nze sijja kukkiriza okudduka asima kukuwayo akaduka, kuba nfiiriddwa nnyo ekinene konze kale, naye keera nnyo maliire kati bana bakuyingirawo abanaakulaba. Naŋŋamba kale yozukusa ogenze konze taata ŋŋenze, tunula bulungi konze kale, ate twala peeni konze njitutte. Bwe natuuka ye yali alondesa omuwala, naŋŋamba maama omanyi gyogenda kutiikinga, konze simanyi wawa yandaga wa pepe. Naŋŋamba lwaki oyazo naawe ogenda otikinga konze kale, nagenda nseka nga nsanyusa. Naŋŋamba bannaaye kyekyo nintiikinga bulungi. Ngenda okubira omwana wange essimu nga teriiko, okumukubira essimu nga teriiko, ninkubira banne nibaŋŋamba bamututte. Kati ababodaboda babo bagoba paatulo bamututte, naye etubuliddeko ekibuye. Konze kale yemba naye nkoze nti ŋŋenze yeegasenyi. Nibaŋŋamba kati maama ogenda kulaga oba ŋŋende ku poliisi bagamba ffe tetulina muntu wano, niŋŋende kireka. Nibaŋŋamba maama titumuyina ffe. Nguma waffe mbeera mpereerwe, nintuula nibinsobera. Banange simanyi omwana wange bagyali naye kubanga bamutwala ate nga bamukutte wano neeno tibamukasuka kuli kubanga bali bamumanyira bamunoonyako n'abeera nga beekwe anamu ebiri n'abula pakati banne banoonya batambula eyo yonna etibamulaba. Loza bannange mukiwulidde, oyo tebamutwalira mu droni, tebamutwalira mu motoka gye batamanyi, bamutwalira ku patro, naye paka kati tanaddamu kulabika. Nakati Jacqueline mpereerwe, omwana wa Katabazi Jemusi abeera gasinga. Museveni nze ng'omwana wange bakufuzafuze nnyo bakitawulira yandi batawulira nze namba omwana wange ebyo bigwe kubanga siraba lwaki atulemerako ate abaana baffe ne banga babuzibwa bwe bati. Ane muzikirize empeeyo n'omukyalo ono, abantu buli omu ayagala okukozesa guno omukisa okusitula eddoboozi eri omuntu eyabula. Maama jangu wano okutapira. Amanya agange
nze mutwala Kasolome nga mbeera Busaabala. Omwana owange bamukwata okuva Lukuli, bamukwata ne mukwano gwe Sonko Richard. Babasanga Lukuli nga waliwo abatimba ebipande bya NRM nga bo bayimiriddewo. Drone yava eri netwala abaana babiri mu Desemba nga 8. Na buli kati omwana wange munoonya buli komera lyonna baŋŋamba tebamulina. Nsaba gavumenti ya President Museveni etuddiza abaana baffe kuba yebalina. Tewali muntu mulala alina baana baffe. Omuntu waba takuwagira tekuba musango be bateekawo okulonda. Batuwe abaana baffe. Mutara Martin Museveni bannayuganda baagala obawo abaana baabwe. Matovu Dennis ne Sonko Richard babajja Lukuli. Nyaba abaana balina emyaka 23. Nga bankwatira bba wange amaze kati emyezi 3 cyangwa bamutwala bamujabugolobe bakusanga atuddeawo nga talina kyakula naye si kiwa ky'omuntu okuwagira kyagala kiyinza omukwasa. Ndekera abaana basatu abanya sina kyakubaliisa bambi banyambe banziriza omusajja bannange. Agenti wa Museveni omwami wange bamukwata nga lumu Desemba ebikoloobi bwakolera. Baŋŋamba abamukwata bali muleeya naye tetumanyi omwami wange bamutwala wa. Tugezezzaako okunoonya buli wamu. Nalumoso Vincent abuze yandekera abaana basatu mpangisa. Tuli mu bulumi obungi Museveni tuyamba otuwa abaana baffe okuwagira gw'oyagala si musango. Bwe tubanga tuwagira mwami Bobi Wine tetulina musango. Banaye mwebale nnyo bannayuganda bannaffe, tukyali ku mutendera ogugoberera buli tteeka. Twagala buli mutendera tuguyitemu naye nga twagala obbategeeza titukyali bakakamu era twagala nammwe mugoberere amateeka. Mwami Museveni twagala bannayuganda bannaffe kubanga toli Katonda. Bwe babanga amateeka gabavunaana mubajeeyo mubateeke mu mateeka. Ekyo bwe kiba kiganye bannayuganda nabo bajja kulaba ki ekijja okuddako. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Let's match Ben. Hey, sorry. njagala kujja kubaweereza kensumulula ebyuma kensumulula ebyuma njagala kubabuulira kati sawa zino tugenda kuteekamu kale abasolera nnyabo abampuliriza kyekino ekigenda mu maaso kati muluka y'omukulu twagala kugenda kati motoka eriwa Papa, gerageza kukikinga mu bodawo
ojja kufuna transport ate kavumagira tulawo nene kavumagira ate kavumagira Hiyo president ngende yigawo yiga ngende bajo baganye yaba president aganye yaba abanya mawulire bagende abanya mawulire genda atali politician togenda asobole banya abatuuliriza yeri emmotoka omukulu gyalimu naye baganyemu abantu babaganye tulina kukola kimu president wa ddembe akkiriza bannamawulire ayagala abantu be babakube tiya gaasi ayagala mbeera nzibusibwa egendewo mulabye red block already weziri gwebagoba ku mmotoka y'omukulu omukulu tumutuuseeko olaba standi anaye emmotoka y'omukulu muganda wange ojja tukoona omukulembeze ali omwo tugenda ku atubeere wakatisha moroka eriko evu ku kitebe kya UN kya human rights saawa zino kololo ekitwala ebitebe mu nsi yonna gyetulaga okulaba nga mwami Museveni tumuteekako ng'abantu bonna bayogedde nga bemulabye abakazi abakaabye abaana abataata abakyala abazadde abakazi na buli omu nkumulabye akaaba saawa zino pulezidenti owaffe yali muno neera tugenda kulaba nga pulezidenti owaffe ye yeewandiikidde ebbaluwa agambye bino byasusse oba omulamuzi oba byasusse mu Museveni kubitwa bano bonna naba bukubikkerere banne nabo buli kugundi omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yatudde awo kulaba era tugenda yes God help us kituufu Katonda agenda kutuyamba I believe genda ku Kololo kitebe kya human rights okulaba nga omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu atwalayo okwemulugunya kwe naye Uganda otwaliza wamu lwaki abakakyali
Robert Kyagulanyi Ssentamu Ssebo. Ono yeebase apanda alina amayinja naye yeebase. Military anti babeerako nga babeera bakwe bali kuno bagambe RPC DPC giso bagambe shame upon you amaato gazze buli kimu kiri clear and we are ready. Okwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu si musango weewalwawo kubanga tutuuka and you step on the other side. Let me see.
Wakimanya okwekwata essimu tezuuminga. They are on Prince Charles Drive, Kololo. Prince Charles Drive. Plot 24. No, you can come. They are, yeah, cars are passing. Yeah, they can open. We've not even entered outside. Just. Military emabega. Military. Ono maaso gikyo olinga omubbi. Kiboko, lidako. Bukan. Posiliwala. Bukan. Posiliwala. Kumesa jabatani. Kabale bano. Dozola ba. Yangu wa mugende. Kapuma, oli musiru mbwagwe.
Tula. Kwesiri wala. Nabo wokankana vayo tugende. Gende nawe nindako. Nindako. Bagenda. Tugende. Nawe. Nindamu. Weipata kuza. Kajya bakambye. Yangu. Katega yangu. Katerega we mbere. Mwe mbere gaze. Gaini hapo wan. Wowe. Mama nyabo. Sogobei. Banange mwe. Basebele banyabo. Mbere gaze. Mama. Wowe. Kwe. Omusajja wa Munyarwanda. Oba mukibanange. Mama. Agambye agala w'abantu basatu. Wowe. Mama. Bakubye nnyeko omubaka wange kiboko. Nabyo omubaka wange ng'atalantuuka. Yimirira boy motoka yimirira oli akuyita. Bagambye adafiri nnyeko omubaka wange aziguddemu. Oli bamukubyemu. Nnyeko omubaka wange oyo atambula bamuwaddemu. Abo omuwala. Ne batange. Omuwala aziguddemu. Ya Rabbi. Bagenda kukuba. Mwe. Bagenda kuba. Kiboka eri eyo bagala abantu aba. Mama. Baba tayagala genda. Basebo ne banyabo. Ababaddeko mu kirabye kino sikirabanga. Mama nyabo. Mama nyabo. Nkulabye ng'ogisamba. Bajasiza kitu bakubye ombaka wange nnyeko. Yeye mulabidde. Emotoka ne batukuba emiggo human rights kwennyini wetuze okulopera eggwanga kati wano werituuse. Eggwanga werituuse emotoka yona bagikubye ne batukuba emiggo emikono gyonna kino bagimenye. Eggwanga werituuse weewo ku human rights wetwandibadde tujja okuwaaba ate bwe bajja ne bakolera ebujjo ng'ensi yonna yonna eraba. Eggwanga werituuse tebagala na kubalopa, tebagala bintu bya mirembe. Eggwanga werituuse weewo. Eggwanga abasajja be batuuse, abasajja abanamagye bavuddeyo ne batukuba emiggo ne bajja ku mmotoka ne bagikuba nga batugamba tuveewo kikuba. Eggwanga werituuse tusazeewo okukozesa peaceful means zonna naye abasajja bagaanye. Amanya nze Honorable Nyeko Derrick omubaka wa Makindye East Omulonde. Atubadde ba mirembe ne tuvaayo naye oluyingidde emmotoka bwe tuti abasajja bavuddeyo ne batukuba emiggo ne baddira n'emmotoka yennyini ne bagikubaako yonna. Labayo mmwe laba emmotoka gye bakozeeyo omubaka. Emmotoka ya Honorable Nyeko ndowooza girabe. Laba gye bagikoze. Yeye basajja omusajja Munyarwanda yeye omulabiddewo akugambye I want Bobby Wine and others 3 natandika okuba kibo okuba kubye Honorable wange banange labayo Honorable Nyeko bwatyo wakubiddwa yonna bagikubye emotoka eyise Nyeko bamukubye and they were pushing us by force. It is so long that the nation has decided to go, the military has decided to undress itself. When people have come peacefully and they have the peaceful drone is it on? it is so wrong. Drone yiyo. Akume pichi drone yiyo. Waliwo akago kabadde n'akago akabatuni. Oneko. Drone ejabeeramu. Drone.
girabe nezagala kidnappinga kati zagala kuwamba why is it that your drone is kati nebuuza drone kyekigirese kati abakibakoze hono abakibakoze omubaka ono omubaka w'amakinde kye bamukoze ate ekyewunyisa bagaddewo ekitebe kya UN bakigaddewo then city gwe obadde owanika fulaga ekitebe kiggulu oba kiggale kyo kiggale omwami agambye atya ku ggwe byowulidde oyo abadde muna Uganda asajja ndoza trends ezo babi mbaba ndabizo zambi drone kiki ekiyita Victor one bajjemu abasajja babadde mu ndowooza kuwamba abantu ndowooza ogiraba laba aba eno drone mukama owali abanwanyirizi b'eddembe wennyini webasobodde okutukubira ne battery yange egenda kuggwako ate nga lunaku olwaleero luzibu battery egenda kuggwako mukama katonda ane drone zize amaneko nokwebereramu Allah sawa zino bakusikira awo Moreover, netutafunamu nansonyi kugamba nti human rights banakiraba batya senga wabawo embeera bwogera ab'ebyokwerinda paka nakati bigenda maaso mu Uganda bakyalemereddwa okuvaayo okukola nga bannayuganda bwe yandiyagadde. Tuli mu kwerekera pulezidenti waffe ku nsonga ez'okuwamba abantu naye kisusse nti ne mu lugendo mwennyini mulaba poliisi tusazeeko bakkiriza bantu kuyitawo onalebo omu wali kati bamutire mu mmotoka onalebo nnyeko nti mulamba kansala Makindye lwaffe nekyennyamiza nnyo okubanga ab'ebyokwerinda banditukuumye batuzibikidde bannange Ozamulaba bongera amagye mbeera bwetyo bweri naye ffe tubagamba we are non-violent tulina buzibu na muntu yenna we are non-violent nga pulezidenti kyonna oba otufa we are non-violent tetuli violent bannange Sabire. Allo, Shefik. Yogera. Vamos com a xixi. Agora kutukuba kiki. Ya tetuli violent. Anange simanyi byakwogera nange Allah abo bali kwambala balinda order from
Mukama Katonda. Embeera nno embeera ezibu. Abampuliriza sharinga bannange tubadde tugenze ku Electoral Commission, tubadde tugenze ku UN Human Rights, naye embeera eziwo. Omusajja azze ndowooza mumulabye ku kamera babaddeko nnyeko bamukubye emmotoka ne bagyasa yonna. I don't know, embeera etandise nno okuddugala era kyensobola okugamba we are not safe. Waliwo wanene abali negative nti tereza kamera. Jangu nkuweemu okwatemu. Abasibo ne banya abampuliriza bayinza okulondamu abantu ba live, bayinza okulondamu nnyinza okuvaako, bayinza okutulondamuko. For security reasons leka nsooke nveeko. Embeera eyinza oba ngenda kugikwata, ngenda kuddako naye ngenda kozesa Rob style naye nga embeera etandise okuddugala. Let me first okuvaako ko panaawo naye ng'embeera yeddugadde.